Balamusizzaako mwebale nnyo okubanga mutugobera emikono gyaffe abalungi nsuubira muli bulungi muli mutya obulamu bugamba ki mumaze ebbanga mutunoonya temutulabako bannaffe ensi yonna yali yazikira ensi yali yazikira bintu byatandika ng'ebyokusaaga nti tayita egenda kuvaako ne muloza nti byakusaaga kumba abasajja bano baali beetegefu ddala okukola kyonna ekisoboka to make sure nti bayisawo bali bayisawo kakati nno munnange baatunyigiriza mpaka ne tuli bagijjako buli kimu ne kizikira era okulonda bino yonna neeti yavaako okutandika n'olunaku olwokubiri byatandika okukyankalana oluvannyuma lw'amabaluwa ag'enjawulo UCC ge yali ewandiikidde Google eggyeko social media saako n'okugyako zi VPN. So ebyo bibaddewo era ntolekera mu kulonda okulonda kwa Uganda ekisooka kya byonna nja kwebaza bannayuganda abaasitukidde awamu ne beewaayo ne bagamba nti katulonde bannayuganda ba representinze bannaabwe bulungi nnyo nammwe abatabadde mu diaspora twaba representingidde ddala bannayuganda ekituufu baalonze nalondeddawo Kawempe naye abantu baalonze ebyaddala nga bw'okiwulira abantu baalonze okulonda kuno kwetabiddwamu abavubuka bayitirivu nnyo nga bw'okiwulira for the first time nalabye okulonda ng'abaana bato myaka 19, 20, 25, 23 basitukidde wamu nga basazeewo bajje balonde omukulembeze anaabakiikirira omukulembeza n'abakulembera mu 2021 okutuuka 2026. Kinaagadde ku bannayuganda, bannayuganda bawaswaziza nnyo ab'ebyokwerinda ne gavumenti eno nti babali balowooza nti abavubuka bafujjo naye abavubuka babalaze nti basobola okubeera bakkakkamu mu buli mbeera era ndisuwa bakama baffe bana batukulembera baswadde nnyo kubanga buli kimu baali bakiggyeyo ne bakiteeka ku nguudo. Naye ate munnanga bavubuka babadde bakkakkamu nnyo ekisembayo ne balonda ekitegeeza nti enjiri ya New Uganda bavubuka baagiwuliriza Uganda empya etali mu kulwanagana n'abajaasi etali mu kulwanagana n'ababyakwerinda baona baagiwuliriza era buli mwana yali very contented n'alonda n'atambula nadde wuwe abamu basobola okudda akawungeezi ne bajja ne bakuuma obululu era ne babeerawo era bwe kutyo okulonda yali first batch yalwo nti generally tewali wawulira nti simanya gundi baamukuba gundi baamuwamba abapoliisi balonda n'omuntu bw'ati saakiwulirako wantu wonna okulimba kuba kubi Ugandan ebyokulonda mu Uganda elections byabadde very peaceful era abantu baalonda abantu abali mbukadde 10 bajja ne beetaba mu kulonda kuno era baabaddewo bulambirira to represent this country Uganda yonna buli wowulira nga abantu balonda twatuka ku saawa 10 okulonda ze kulina okuggalawo ng'abantu bakyali mu layini naye nga bamalirivu okulonda omukulembeze anaakola ki anaddawo so tusooka ndibaza bannayuganda mwenna abalonze tujja kwebaza media houses tujja kwebaza bablogger tujja kwebaza bantu bonna abayigiriza bannayuganda ababafubyeko nti mugende mulonde and people represented themselves bannayuganda basobodde okuvaayo ne beekiikirira ne bajja ne balonda regardless balonze ani n'ebyabaddewo byonna abamu bye mwategedde abamu bye mutandika kutegeera naye nga nsuubira abasinga mwabitegedde newankubadde bannaffe beebweru okutegeera kwabadde kutono nnyo okujja nga olina omuntu mu Uganda yakubidde akasimu n'agamba nti abaffe eno kyatabuse dda gundi awangudde ebyo byabadde wano Kampala so okulonda generally kwabadde kwa mirembe okulonda kwetabiddwamu abantu baalonze n'omutima gumu era nga election zatambudde bulungi nnyo kansuka ntona okuwummulamuko ngenda okubanga nkomole results okulonda kwali kutya okutuuka we twakumalidde
Nzewa Semanuel.